Butereevu lunaku lwa 2 nnaku z'omwezi 5 tuli mwezi ogwokutaano omwaka 2026 nkwaniriza era ne nkulamusaako wonna w'osinzidde okuba nga ogoberera nga nkutegeeza nti genda maaso obeere ng'osubscribinga teekako notification bell likinga sharinga ate commentinga naddala gwe yakatwengako obeere ng'osigala oli up to date ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kakati olunaku olwaleero Palamenti egenda kuba eddamu okutuula. Jjukira nti nno tuli mu nnaku ezisembayo eza Palamenti eno ey'e11. Wabula olutuula lw'olunaku olwaleero lusuubira okubeera olw'obunkenke. Lwaki? Olw'ensonga nti ebbago erya The Protection of Sovereignty Bill 2026 ligenda kuba liddamu okusomwa ate okusinziira ku ekyo kye tulabyeko ennaku 2 emabega kyongedde okutegeerekeka nti mu ngeri yonna yonna gavumenti eyagala ebbago lino liyite. Ku lunaku olwokuna General Yoweri Kaguta Museveni pulezidenti w'eggwanga lino erya Uganda okumala emyaka 4 yavaayo n'awandiika ebbaluwa n'abeera nga yeereetanga omununuzi w'Abannayuganda we yategeeza nti ebbago lye yali alabye Abannayuganda lye baavaayo okuvumirira era okuba nti nno bagaana ye si ye yaleeta. Ebbago lye yaleeta lyeryo eryali lirina okulwanirira obwetwaze bw'eggwanga erya Uganda nga mu myaka gya 1900 bajjajjaffe we baagenda maaso okuba nga balwanira obwetwaze bwa Ssemazinga wa Afrika okuva mu mikono gy'Abazungu abaali bawambye. Kati mu kaseera kano General Yoweri Kaguta Museveni yagenda maaso okuwandiikira ebbaluwa Samson Obuwa ng'ono ye nampala wa gavumenti n'amutegeeza kiki eky'okukola n'atakomaawo n'atutegeeza n'otutegeeza mu bbaluwa eyo nti yawandiikira ne bassentebe ab'obukiiko obw'enjawulo obwali bugenda maaso okuba nga bwekenneenya ensonga eno era nga bwe burisiivinga information yenna yenna okwemulugunya awamu n'okuwabula okuva eri Bannayuganda ku ki ekiyinza okukolebwa mu bbago lino. Ebbaluwa eno yatuukira mu kaseera nga kyali kisuubirwa nti buli muntu yenna yenna yali yeekokkodde ebbago lino era nga ssaawa yonna lyanditeekebwa emabbali. Wabula ebbaluwa ya General Yoweri Kaguta Museveni we yajja bwe kityo ne tulaba n'okulaba nga Attorney General Ssaabawolereza wa gavumenti omukulu Kiryowa Kiwanuka agenda maaso okupropoozinga amendments mu bbago lino zibeere nga zikolebwa okusobola okukkakanya ku busungu bw'Abannayuganda. Kakati mu kusooka kyabadde kisuubirwa nti oluvannyuma lwa amendments zino okukolebwa ebbago lino ligenda kuddayo wali eri mu kakiiko Bannayuganda bongere okulikubaganyaako ebirowoozo n'abaka ba Palamenti bennyini nabo baweebwe omukisa okusobola okwongera okulitunulamu kawaayiro ku kawaayiro okwongera okukakasa ddala ki ekigenda mu maaso mu bbago lino. Wabula njagala okutegeeza nti okusinziira ku ekyo ekyabaddewo ku lunaku olwa Sunday awamu n'olunaku olw'ejjo tekirabika kubanga gavumenti eno eya General Yoweri Kaguta Museveni neetegefu okuddamu okulaba nga ebbago lino liremesebwa okuyitawo era ky'ova olaba nti olunaku olwaleero olutuula nkutegeezezzaako nti nno lugenda kubeera lwa bunkenke. Olunaku olw'ejjo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero tufunyeeko ebbaluwa ku mukutu ogwa X ku mikutu emitimbagano ng'ebbaluwa eno eva wa Government Chief Whip mu ofiisi ye Honorable Hamson Obuwa ng'ono akedde kuyita ababaka ab'ekibiina ekya NRM basooke basisinkane General Yoweri Kaguta Museveni okusobola okubaako ne bye boogerezeganyako. Ebbaluwa eno yawandiikiddwa lunaku lwa jjo we yategeerekeseeko twabadde mu kiro era nga yategeezezza ng'egamba nti notice of a special meeting of the NRM Parliamentary Caucus ng'ategeeza ab'ekibiina ekya NRM aba Palamenti eno ey'e11 nti balina okusooka okukuŋŋaana olwa meeting eri special ey'enjawulo era yategeezezza ng'agamba nti notice is hereby given for a special meeting of the NRM Parliamentary Caucus scheduled for tomorrow lwe lwaleero Tuesday 5th May 2026 at 9:30 a.m. in the conference hall office of the President. This is to also remind you about the plenary sitting for tomorrow starting 2 p.m. Please endeavor to attend in person to handle business of the day. Yours sincerely, Obuwa Dennis Hamson, MP, Government Chief Whip, Chairperson of the NRM Parliamentary Caucus. Kakati wuliriza bulungi nnyo. Kitegeerekeseeko
mu bbaluwa eno nti aba NRM bagenda kusooka kusisinkana General Yoweri Kaguta Museveni enkya y'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 5 Olwokubiri omwezi ogwokutaano 2026 era nga kino eno kigenda kukolebwa ku ssaawa 3:30 ez'okumakya g'olwaleero ssaawa ntono nnyo mu maaso awo we tukoledde akatambi kano olw'ensonga nti palamenti okutuula egenda kutuula ku ssaawa 8 ery'omu ttuntu balyoke bagende mu maaso okukola bye bakola era Honorable Hamson Obuwa mu bbaluwa ye ategeeza ababaka ba NRM nti ate bwe mumala okuva mu miitingi mukakase nti nno n'olutuula lwa palamenti mulubeeramu kati embeera eno bulijjo bannayuganda gye bazzenga beemulugunyaako wabula nga tebalabika kubeera na kyakukola yo era embeera eno ezzeemu nga tulina mu kaseera k'akawungeezi aka palamenti ey'11 kubanga ebbanga lyonna tulabye ababaka bano ab'ekibiina ekya NRM nga bagenda mu maaso okuyisa amateeka si ku lw'abannayuganda si ku lw'eggwanga erya Uganda okutwaliza awamu wabula ku lw'omuntu omu nakki kyaba avuddeyo okubagamba gye buvuddeko wiiki nga 3 emabega mu litreat ya NRM wali eri ekyankwanzi General Museveni yawa ababaka ba NRM buli omu $2,000,000 n'abasuubiza okubongera endala 8 ziwere 100 buli mubaka ssente ezo zaalabibwawo mu kusookera ddala ng'ezigenda okubeera enguzi ez'okuyisa ekintu ekimu General Museveni kye yandyagadde okuyisa mu fulo ya palamenti kakati mu kaseera kano kyongera okutegeerekeka ddala kiki ssente ezo zaali zigendererwamu kakati mu kaseera kano osobola okwebuuza lwaki General Museveni awamu n'aba NRM basalawo okwogera ku makya g'olunaku olwaleero ng'olutuula olwa palamenti luliryo ku ssaawa 8 ekyo kituwa akabonero nti waliwo okupanikinga okuli mu kugenda mu maaso kituwa akabonero nti General Museveni teyeekakasa oba ababaka be aba NRM bagenda kukola ekyo ky'ayagala we kituuka ku bbago lino erya The Protection of Sovereignty Bill 2026 kubanga oluvannyuma lw'abantu bangi nnyo ab'amaddiini abantu ba bulijjo abo abali mu bitongole ebya finance nga kw'otadde n'abo abali mu politics okuvaayo okuwakanya ebbago lino walaba General Museveni mu bbaluwa ye ng'ategeeza nti kaakati ebbago lino teririna kwogera oba kukwata oba kutataaganya nsonga ya byansimbi na byanfuna bya ggwanga lya Uganda mu ngeri yonna wabula lirina okwolesa obwangu bwalyo eri oyo yenna abe nga ayitira mu bikolwa mu bigambo oba mu kuvujjirira ensimbi ze mu kugezaako okukyusakyusa oba okutataaganya okuinterfieringa mu policy decision making wano mu ggwanga erya Uganda era bwe kityo ne kyongera okutegeerekeka ani oba baani General Yoweri Kaguta Museveni bagezaako okutagetinga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu mawanga ag'ewabweru ali mu kuloobinga era ali mu kutegeeza abazungu nti General Yoweri Kaguta Museveni gavumenti ye teriimu demokrasiya wabula yannakyemalira kakati bangi nnyo bavuddeyo okutegeeza nti ekikolwa kino kiri mu kulaga mu kaseera kano nti General Yoweri Kaguta Museveni atidde atuuse mu mbeera nga takyasobola kugumiikiriza biki ab'ekibiina kya NUP bye bakola era ayagala okuteekawo ebbago erinaafuuka etteeka nga byonna NUP byekola naddala mu mawanga ag'ewabweru bigenda kuba bimenya amateeka kakati nga bwe nkutegeezezza nti olutuula lwa palamenti olw'olunaku olwaleero lugenda kubeera lwa bunkenke ddala ensonga lwaki kiri bwe kityo olw'ensonga nti twasobodde okufunako obutambi obulaga kiki ekyabadde mu lutuulo olwabaddewo ku lunaku olwa Sande era omubaka Gilbert Olanya yasobodde okunnyonnyola ekyayongedde okulaga nti ddala mu butuufu abasajja bano baagala ebbago lino liyisibwe
mu mbeera yonna yonna awatali yadde n'okulemesebwa. Gwampuliriza ku Point Media UG katubeere nga tutunuulira akatambi kano katono nnyo okuwuliriza ki omubaka Gilbert Oulanyah kyagenda maaso okunnyonnyola, wabula ate mu kiseera kye kimu tugenda kuba tulaba n'agamu ku mannya agagambibwa okuba nga mbu ge gasobodde okuwagira ebbago lino mu kakiiko gye lyabadde libeere nga liyisibwa nga terisoose na kuddamu kutunulwamu okusinziira ku nkyukakyuka Tony General Kiryowa Kiwanuka ze yagenze mu maaso okuba nga proposinga. Mu kiseera kye kimu kitegeerekeseeko nti n'abo ababadde balina okukola minority report mu mbeera eno yonna yonna okulaga nti bo si beeteefuteefu okuyisa ebbago lino, abamu ku bo kitegeezebwa mbu baatandise dda okwebulankanya. Ekyo nno kyeraliikiriza okusinziira ku butya ng'embeera bw'eri mu kaseera kano mu palamenti y'eggwanga lyattu erya Uganda. Tuwulirize omukulu Gilbert Oulanyah ng'annyonnyola ki ekyabadde wali eri mu kakiiko okusinziira ku mbeera nga bw'egenda. Here in Munyonyo, meeting started well. The views and the mood which is going on in this meeting. Here in Munyonyo, meeting started well, but I would like to state it clearly that the views and the mood which is going on in this meeting is as if the leadership of the committee, they have already formed their opinion. And the way we look at it is like the report has been written from somewhere else. And right now, they are in the verge of forcing all the committee meetings to accept the report which they did not participate in. The case in point, when the chairperson and the members moved that we should consider this report clause by clause, the chairperson started reading, and when he reads, without giving time to honorable members to deliberate, he could say, those who say hi, those who say no, say nay, and everything was being done in chorus, and you could hear members who were already assigned to make sure the bill passes. They could just shout chorously, hi, and you find everything going on amiss. I would like to tell you that there came a time that Honorable Odu and the chairperson Lego nearly exchanged the blows because the manner we were moving, it was not pleasing at all. So the way we look at it, we are not moving well in this bill. And then there are other clauses that members really wanted to deliberate on. For example, on clause 2. If you look at clause 2, that looks at majorly the political activities. Looking at the definition of a foreigner. Because from the original bill, it says any Ugandan who is not residing in Uganda is termed as a foreigner. And then members wanted to discuss that and say, please, that clause is so bad. You cannot leave Uganda today and tomorrow you cross to Kenya and you are called a foreigner. This is totally bad. And members want to say, please, we cannot go by that. We need to change. And then look at the agents of a foreigner. Because according to the bill, it's saying anybody acting on the behalf of the foreigner, doing anything in this country on the foreigner is an agent of the foreigner. So we say this is out. And also part of the bill says that a non-Ugandan may be determined by the minister. It means if the minister determines that you are handling foreign matters, so you are not a Ugandan, the minister has a right through the statutory authority to declare you a non-Ugandan. Members want to deliberate on that, but the chairpersons, the two chairpersons, are not giving members time to deliberate on that issue. That's why I'm saying it looks as if the report was really written from somewhere. We are now here in Munyonyo as rubber stamping, in which I would like to tell you that some of us will not agree into that. When we engage with the entities, we engage with 53 big entities, including Bank of Ugandans,
the religious leaders, and all those. Out of the 53 entities, only 2 entities are in for this bill. 51 entities are saying this law is bad for the country. They are all urging honorable members never to support this law. 51. So now if you look at percentage, it means more than 99% of the entities that appeared before the committee are saying this bill is bad for the country. So we are praying to the chairpersons that please let us enact the law that will help Ugandans move ahead. So that is where we are right now, and I'm just from the House. Right now, Honorable Fox Odoi moved the motion that the bill should be adopted entirely without the discussion. In fact, we did not participate in the discussion of this bill clause by clause. What is going on right now in the House is that members are now writing their names and they are voting that the bill should be adopted, in which I am very confident that these chairpersons are now in the verge of closing this meeting and saying the bill is passed, and we shall take to the floor of Parliament. Our next step right now is we are developing the minority report. For us who are not agreeing with what is going on right now in the committee, we are in the verge of writing the minority report. We shall sit and also present our minority report on the floor of Parliament. And I pray that the Right Honourable Speaker of Parliament should give us time to present the minority report, because the minority report represents the views of Ugandans, the views of the 51 entities that are saying this law is bad, including the Bank of Uganda. So we are writing our minority report. Is there anything we're doing? Tuddayo ku bbaluwa ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ku lunaku olwokuna. Yategeeza nti nno awandiikidde Government Chief Whip Hamson Obuwa n'amutegeeza ki ekyokkola. N'awandiikira oba n'ayogerezeganya ne ba chairperson ab'obukiiko bwe kikwatako babeere nga nabo bategeera kiki ekyokukola mu nkyukakyuka ze yali ayagala zikolebwe mu bbago lino. Kakati omubaka Gilbert ali mututegeeza nti nno mu kakiiko okutuula gye buvuddeko bassentebe baalaze nti tebaagala kuwuliriza kintu kyonna kyonna naddala ekyo ekyabadde kiwakanya ebbago lino. Era embeera yonna yonna yatuuse ne ku ssery'okuba nga ababaka baabadde baagala kukubagana bikonde. Honorable Jonathan Odur ng'atabuse ne ssentebe eyagaanye okukkiriza omuntu yenna yenna okubaako ne kyavaayo okwogera. Bino byonna byonna byongera okulaga nti waliwo orders from above ezaaweereddwa okusobola okukakasa nti nno waneeno mu kakiiko ne amendments ezaakoleddwa ezandibadde zoogerwako ababaka baddemu okulaba biki Attorney General Kiryowa Kiwanuka byaleese mu bbago bino ebipya ebyakyusiddwakyusiddwa oba sinakindi ebyaggiddwamu oba ddala byebyo ebisaanidde bibeere nga biyisibwa. Ekyo omukisa ababaka ba Palamenti gwabammiddwa era tebagenda kukikola. Ebbago olunaku olwaleero ligenda kuddamu okulabikako ku fulo ya Palamenti lisomwe, wabula ate okweraliikirira okulala okuliwo nti tulabyeko butya mu butambi awamu ne mu interviews z'ababaka ab'enjawulo nga bavaayo okuttottola n'okwekokkola. Right Honourable Anita Anet Among yavaayo n'alayira nti tagenda kukola kintu kyonna kyonna kinaalumya mukama we Gen. Yoweri Kaguta Museveni mutwe oba ekyo kinaamuleetera kubanga yeetamwa Palamenti. Kati ekitegeeza nti ebbago lino erinaatuukira ku fulo ya Palamenti tugenda kulaba nga ne Right Honourable Anita Anet Among awa ababaka ba Palamenti naddala abo abawakanya ebbago lino akaseera akazibu ennyo. Tuyinza okumulaba nga abasooza abavuma abalagira ng'abaana abato awamu n'ebirala byonna byonna bye tumulabyeko ng'agenda mu maaso okukola. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ebirabika kubanga birungi yadde eri bannayuganda, kubanga ku ludda olw'ekisaawe eky'ebyobufuzi
General Yoweri Kaguta Museveni ayagala wabeere nga tewaliiwo muntu n'omu oba kitongole n'ekimu kivaayo kutataaganya byabufuzi bya ggwanga lya Uganda naddala nga bafuna obuyambi oba okuwabulwa oba okuvujjirirwa okuva mu mawanga ag'ewabweru ate nga jjukira nti n'ebbanga lyonna gavumenti eno eya General Yoweri Kaguta Museveni nayo yennyini eyimiriddewo ku buyambi okuva mu mawanga ag'ewabweru. Tulina akatambi akalala tugenda okutunulamu okulaba akavuyo akabaddeyo ng'abaka ba palamenti bagezaako okuteeka akazito ku chairman ow'akakiiko abeere nga abakkiriza okusobola okukuba ttooki n'okutunula mu nsonga z'ebbago lino kawaayiro ku kawaayiro zibeere nga zoogerwako okulaba ziriwo ezisaanidde ziriwo ezitasaanidde. Maaso ku lutimbe Kabina ku ddongo tubeere nga twongera okutegeera buli kimu kyonna nga bwe kikolebwa wabula ng'ekimu ku ebyo ebimanyikiddwa nti kimu kiri mu kukolebwa okusinziira ku ki ekyo General Yoweri Kaguta Museveni ky'ayagala. Wuliriza era weegendereze katambi kano ke tugendamu. You said, Chair, you said you said, Chair, you sent us documents to go and read, address ourselves to the submissions of the stakeholders. Chair, we obeyed you. Chair, we obeyed you. We went and read the submissions of stakeholders. They are here. They are here. Chair, we are calling for division of the No, they are here. We are standing up. No, we are protesting. Standing up. Why are you going wrong? Why are you doing that? Why are you disregarding the submissions of stakeholders, which we yourself said that we can address our mind to? 5 members. They are here. Division. They are here. Yes. My issue is in the object. 5 members standing up. My issue is in the object. We are 5 You members are, standing now you are up. proceeding alone. You are proceeding alone. You are proceeding alone. But why are you putting a question when you gave us an assignment, which we humbly went and addressed ourselves with? This committee is going rogue. We are protesting. We are now 6 members standing up. The submissions of Ugandans are here. We The are now submissions of Ugandans are here. We are now Okay. 6 members. We are now 6 members. To the contrary law. 6 members are standing up. We are 6 members standing up challenging. Stakeholders issues here. Chair, We are 6 members here my standing up. issue We are is in challenging the object you. of the bill. It It was raised by PFF. Let Ugandans know that this committee is, that you are pulling the committee, you are propagating your own interest. No, there is no I. Why did we get this? I spent a million seconds reading this, Chair. Chair, what are you saying? They sent us 362 pages. They are here. These are Ugandans. These are Ugandans. Fox Odoyo Oyolowo. This is what the chairman said to me. Yes, we are 6 I members. printed on the air. Why did I print on the air? We are 6 members standing up. We are 6 members standing up. We are refusing. No. We are now 7 members standing Chair, up. Chair, what do you lose? Standing up. Chairman, what do you lose? If you let us submit Seven members standing up. submissions of We are 7 stakeholders. members standing up. We are 7 No, members standing up. no. You cannot. Chair, You cannot treat us like that. no. You are 7 members. You get, these are Ugandan submissions. No, we cannot. We are refusing. 7 members standing Let up. us submit the positions of the stakeholders. Why are you dragging this bill? No, don't get physical. Members. No. No. We are 8 members. We are 8 members standing up. We are 8 members standing up. We are not here. For the last 7 days, we are not here. We did not participate in the proceeding. We are 9 members standing up. We are 9 members standing up. No way. No way. Why is the city holding?
proceed. Yesterday they sent us 362 pages. I spent $1 million shillings printing on my own money, okay? I have dropped the submissions. The PA, the Lord Mayor raised the substantive issues. In the object of the bill. Why is the council wanting to close by law? I will see. I will see, but listen to me. Listen to me. The stakeholder. We are standing up. No. We are standing up. Chairman, why did you send us documents? No. Why did you send us documents? We are standing up. Why did you send us documents? You sent me 362 pages. These are Ugandan submissions. Lord Mayor Lukwago talked about resolving the issue of sovereignty of the people versus the sovereignty of the structure of the army. All right? He talked about domestic threat sovereignty vis-a-vis external threat sovereignty. They are here. Legal counsel said they are going to cut out certain things from the object. What will remain in that bill now? What will remain in the bill? The Attorney General brought 70% amendments to the bill. Now the bill which we have here is not the bill we had in the first place. Can we have order? Which order? Musei, vanish and go back to your seat. Can we have order? But what the page bisakuma. Mpasente zange. But what the page bisakukada mubili vizino. Bana Uganda basabu meeting amumaka kudano kuisa kanto tabita mugundi. The papers. You keep the papers. Lwati mwagalo genda closing ate object ya bill tuna addressing. Because we are not having order. No. Why is the chair proceeding and counting? Why? Gwe ali ku Point Media UG akavuyo kano konna kalaga nti ebbago lino teriri mu kuyisibwa ku lw'obulungi bw'Abannayuganda nedda, kubanga ababaka baatuuse ku ssa ery'okwagala okubagana ebikonde nga bagamba nti balina submissions ez'Abannayuganda okuva mu entities ez'enjawulo, wabula nga submissions ezo zirabika okuba nga teziri mu kufiibwako. Ekintu kye bali mu kuwakanya nga bagamba nti kikyamu ddala era tekirina kukkirizibwa kukolebwa. Ebbago lino gwawuliriza era alaba abadde alowooza nti nno gavumenti eno eri mu kulwanirira bwetwaze bw'eggwanga erya Uganda, bwetwaze bwa Munnayuganda, kyongera okulabika nti si bwe gutyo bwe guli. Mu kakiiko ennaku bbiri ezisembyeyo emabega, olwa Sande n'olwa Mande waabaddeyo kavuyo kokka. Akavuyo kano nga bassentebe abalabise okuba nga babadde balina ebiragiro bye batambulirako n'ebigendererwa eby'omuntu omulala, babadde baagala kulonda byabwe, nga baagala kuyisa byabwe, era n'enkyukakyuka oba amendments Attorney General Kiryowa Kiwanuka ze yakoze nga tebakkiriza zibeere nga zisooka okutunulwamu oba yadde n'okusooka okusomwa obusomwa. Ekyo nno bwampuliriza ku Point Media UG kiraga nti tebigenda kubeera birungi n'olunaku olwaleero wali eri ku floor ya Parliament, kubanga era tugenda kulabayo okuwanyisiganya kw'ebigambo kabe kasinge n'okugubagana kw'ebikonde. Byonna lwaki? Olw'ensonga nti ebbago eriri mu kwagala okuyisibwa, Bannayuganda bali mu kuliwakanya, era nga amateeka gavumenti nga bw'etegeeza nti erigakola ku lw'Abannayuganda, naye ate eri mu kwewala okutunula mu nsonga z'Abannayuganda n'okwemulugunya kwabwe kwe balina ku bbago lino. Honorable Betty Nambozi Bakireke gye buvuddeko ne yasobodde okuvaayo okuwa endowooza ye ku ki ekigenda mu maaso. Mu ngeri enkakkamu yannyonnyodde nti Palamenti eno singa ebbago lino liyisibwa kyegenda kuba erabwa nga ye Palamenti ekyasingidde ddala okubeera embi mu byafaayo by'eggwanga lino erya Uganda. Wuliriza ki Honorable Betty Nambozi Bakireke ate ye kyavaayo okwogera ku nsonga zino. If we don't use this opportunity of the sovereignty bill, if we don't use it, this opportunity,
to redefine who we are as a parliament. We are going to be recorded, unfortunately, as the worst parliament since independence. Every opportunity we have had to assert ourselves as a parliament, we have wasted it. Increasingly, we have given ourselves away into the executive. The executive has eaten deep into parliament in the last 5 years than ever before, and it is so unfortunate. This is what most probably the speaker called, referred to as warping the opposition. As she warps the opposition, we have given away the independence of parliament, and together with it, our powers to check the executive, to come up with good laws, and to be able to throw out bad legislation. So many bad things, policies have been introduced around this term. I've never seen a parliament. I've been here for 16 years. I was briefly in the 8th parliament, I was in the 9th parliament, I was in the 10th parliament, and now I've been in the 11th parliament. But never before have I seen a parliament that has completely forgotten that we are a different arm of government, that we are not part of the executive. And, to appear to be against the positions of executive in this parliament, the 11th parliament, is to be considered like, you are looked at as an enemy of even the house itself. The more you try to raise issues that to assert ourselves as another arm, a separate arm of government from the executive. Today you cannot draw the line between the executive and parliament. Even when we went into the campaigns, you saw our speaker campaigning vigorously for a candidate. That would never happen before. A speaker attending caucus meetings, a speaker referring to a president, like he said, I want to thank the president for allowing me to give Honorable Namboze money for treatment. You see that for everything to be done in the parliament, we first seek the approval of the president. Honorable Betty Namboze Bakireke annyonnyola mu ngeri etegeeza mu lulimi olwangu mu bigambo ebyangu ddala nti General Yoweri Kaguta Museveni yawamba palamenti eno era wansi w'obukulembeze bwa Anita Among okusinziira ku Namboze agamba nti policies nnyingi nnyo, enkola nnyingi nnyo ezireeteddwa ne ziyisibwa, wabula ebbago lino kwe kwandibadde okwenunula kwa palamenti okulaga nti esobola okugaana biki executive ng'essiga General Museveni lyakulemberamu bye baagala, wabula Namboze ategeeza nti ekyo kiyinza obutasoboka. Lwaki? Kubanga sipiika wa palamenti ey'11 eno, Right Honorable Anita Among, ekyo takikkiriza kubeerawo. Singa ogezaako okuwakanya ki Museveni kyayagala, obeera ogenda kufuuka si mulabe wa Museveni, wabula obeera ogenda kufuuka mulabe wa palamenti yennyini nnyini gy'obeera olimu. Wali ku Point Media UG wano sigenda kusukkawo, wabula ng'eyo y'embeera mu bufunze eri mu kugenda maaso. Mpozi katono nnyo tufunyeeko amannya ag'enjawulo agagambibwa okuba nti be bavuddeyo okuwagira ebbago lino. Nkono nga kwe kuli ne bassentebe abagenda maaso okukubiriza biki ebigenda maaso. Agamu ku mannya ago ngenda kusomerako matono nnyo. Kuliko omubaka Tubo Nakwanga, ono nga y'ow'e Kabong constituency. Kuliko Lamwaka Christine, Moro District, Najjuma Sara Nakaseke, Kamugo Pamela Budaka, Kahonda Mugabe Ruhinda South, Ndori William Museveni, ono nga wa Buweekula South, Ngopek Linos Kibanda North, Port Bitek Floga County, Sebikali Joel Ntwentwe County, Oseku Richard wa Kibale, Okirol Bosco wa Usuk County, Taylor John wa Bugabula North, Kintu Brandon
Kagoma North, Santa Alum Ogwang wa Oyam District, Wakoli Godfrey na Matombu wa Butiru County, Adinaitwe Ruben Singiro West, Norman Ochero Jim wa Abim District, Fox Odoy ne kubeerako omubaka amanyikiddwako nga Brick, ne kubeerako Joan Okia wa Maddi Okelo Woman MP, ne kubeerako Odoy Onen Bernard ono nga ye Youth MP Eastern Uganda. Ba chairperson kuliko Wilson Kamwenge awamu n'omubaka Baka. Mu bufunze ago ge gamu ku mannya, wabula nga kitegeezebwa nti n'abalala bangi nnyo nga kwe kuli n'aba NUP abagambibwa okuba nga bali mu kukkiriza ebbago lino okugenda mu maaso. Bwampuliriza ku Point Media UG, ensonga tezirabika kuba nga ziri mu kutereera mu ngeri yonna yonna mu ggwanga lyattu erya Uganda, era ne bwe ziba nga ziri mu kutereera tezitereerera bannayuganda oba tezitereera ku lwa bannayuganda, wabula abantu abamu ate abo abali mu buyinza. Genda mu comment section obeere ng'otegeeza ki ky'olowooza ku byonna byonna bye tusobodde okuba nga tuyitamu olunaku olwaleero, wabula nga buli kimu bwe kityo bwe kitambula. Kankwagalize olunaku olulungi. Tugenda kuba tukutuusako biki binaava mu Parliament, kabe kasinge tujja kuba tubikuwa na live, ensonga zonna obeere nga ozeololerako. Obeere bulungi. Point Media UG kw'okyali.